Olukiiko lwa KCCA lutuulako bakkansala abalonde abasoba mu 40, wabula ng'ab'ekibiina ki Nup be basinze okutwala ebifo mu kulonda okwakaggwa. Bakkansala abakadde basatu bokka be baakomyewo, ng'ababiri ku bano be bafuna kaadi ya Nup, so ng'omu ku bo yalina kaadi ya FDC. Oluvannyuma lw'abalonzi okuddamu omulonda ku bwa Loodi Mmeeya bwa Kampala, Erias Lukwago agamba nti emirimu gy'olukiiko gyakwanguwa kuba bonna bali ku ludda oluwabula gavumenti. Bakansala aba Nup bwe tuli ku ludda oluvuganya bwe basobola kutumibwa Honorable Kyagulanyi munywanyi wange, mukwano gwange, pulezidenti wa Nup, nti ate balwanyise Lukwago, ekyo tekisoboka kubeerawo. Tulina enkolagana y'amaanyi, ffenna tuli basibe mu ggwanga, ffenna embeera etunyigira wamu. Olw'okuba nti abasinga ku bakansala abalonde bapya, Lukwago agamba wakuyambako mu kubasomesa n'okubawabula mu nkola y'emirimu. Nti nze nga siniya waabwe, kuba bano abasinga bavubuka, ngenda kutwala obuvunaanyizibwa obuba mentalinga, obuba budaabuda, obubalaga ki ekyokukola nga elder kyateekeddwa okukola. Ayogerera ekibiina ki Nup Joel Ssenyonyi naye ategeezezza nga bw'agenda okukolaganira awamu ne Lord Mayor Elias Lukwago. Ffe tumulabanga munnaffe mu nkyukakyuka, kubanga naye kyetwegwanyiza kyegwanyiza, ayagala nkyukakyuka, so tumulabanga muganda waffe, tumulabanga munnaffe, kyovudde olaba tumuyozaayoza. Wabula Lukwago akalaatidde abalondeddwa okwewala okucamuukirira, wabula bakolerere abantu nga bwe beeyamye. Tewali musango gwe baali bantaddeko nti n'ekikumi nali nkikutteko. Mbeegayiridde mutwale ekyokulabirako kyange. Sigamba nti nze kipimo, naye mujje mu City Hall n'omutima oguga nti ozze kwegaggawaza, ozze kuweereza Bannakampala, ozze kuweereza ggwanga lyo, ozze kuteeka taffaali kukulaakulanya ekibuga ne Uganda yaffe. Twogeddeko n'abamu ku bakansala abalonde okumanya engeri gye beetegekeddemu emirimu gy'olukiiko lwa KCCA. Ng'ekibiina ekya NUP kitutrayininze bulungi, kyemmanyi we banaaba twongeddeko bijja twongera otuyamba okukwasaganya kanso obulungi, naye nga ffe naffe tuli trained ate tulaba nga tulina obusobozi. Kyengumya abantu b'e Makindye, mugume, tujja baweereza. So nze neeyama, era ndowooza ne Lord Mayor yakyogeddeko, tugenda sigala nga tuteese gavumenti ku nninga, kubanga obusente bwe batuwa busente butono. Twagala ssente, kubanga era Kampala yesinga ocollectinga ssente, so tujja kulwana tusabe mu gavumenti etwongereko ku ssente. Gerald Luyima, NTV, ku ssaawa 1.